Oluvannyuma lw'amawulire g'okuwummuzibwa kw'abakungu abawerera ddala 7 okuva mu kampuni y'ennyonyi eya Uganda Airlines okutandika okusaasaana gye buvuddeko omwezi oguwedde. Minisita w'ebyentambula n'emirimu Jeno Katumba Wamala yavaayo n'abiwakanya ng'agamba tewali mukungu yenna yali agobeddwa. Nedda, omanyi bannayuganda tumanyi nnyo okuteeka obwebindu ku nsonga. Kakati abasajja ababadde mabega okuteeka Uganda Airlines bakoze okuba 2018 kati emyaka egyo gyonna day and night bakola. Kakati ekiseera kino mu bya COVID nga bwe yajja ennyonyi ezisinga ne kampani ezisinga tezaggalawo. Uganda Airlines yote gaddewo ne kampani zaggalawo. Minisita yayongerako n'ategeeza ng'abakulu bano bwe baali baweereddwamu akaseera nabo bawummuleko oluvannyuma lw'okukolera emyaka n'emyaka nga tebawummulamu. Era ono yatutegeeza nga abamyuka ba bano bwe baali mu mitambo egy'okuddukanya emirimu. Katwalabye ekiseera kino eky'emyezi gino nga tukyalina buzibu bwa COVID. Ntuwa abasajja bano bagende bawummule leave. Simanyo bamwe baba wa leave. Naye from public service olina okutwala leave. Kyokka ebigambo bya minisita bino olunaku lw'eggulo omukulembeze w'eggwanga Jeno Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa yategeezezza eggwanga era n'akakasanga abakungu bano bwe yabawummuza oluvannyuma lw'okukizuula nti baali batandise okwetumiikiriza okukola emirimu egitali gyabwe ssaako okwenyigira mu bulyake. The management, the board, even the board, I had put some people on the board, I thought they were serious. I suspended the whole gang. But the airline was infiltrated immediately by some corrupt elements, employing their relatives, over budgeting, over inflating the procurement costs. Abawummuzibwa kuliko Konwelo Muleya, abadde akulira Uganda Airlines, Paulo Tuliachaye nga ye yali akulira ebyensimbi, Joseph Sebowa ye yali akulira okuwandiisa abakozi, Have Kalema ngono ye yali akulira enzirukanya y'emirimu, Bruno Origi nga ye yali avunaanyizibwa ku mbeera abakozi mwe bakolera, Moses Wangara ngono ye yali avunaanyizibwa ku kugula ebikozesebwa, ne Alex Kakoza ngono ye yali avunaanyizibwa ku bagoba b'ennyonyi. Museveni okukakasa okuwummuzibwa kwa bano yasinzidde Kololo mu kutuuza Jacob Oulanyah ku ntebe y'obwa sipiika bwa Paalamenti ey'omulundi ogw'11 era n'ayongera okuwera nti wakwongera okukwata ku nkoona abakungu mu bitongole bya gavumenti abakyagenda mu maaso n'okwenyigira mu bulyake mu kisanja kino. With correct budgeting and with zero tolerance corruption, we are going to succeed. Kinajjukirwa nti Uganda yakomyawo ennyonyi zaayo oluvannyuma lw'okumala ebbanga lya myaka egiwera nga yagula ennyonyi za Bombardier CRJ-9 nya ssaako Airbuses A330-2 nga zino zaali zisuubirwa okukola zongere ku nnyingiza y'eggwanga ssaako okwongera okuwa bannayuganda abawerako emirimu n'ebirala bingi ebyali bizisuubirwamu. Kalungi Betty, Delta TV, Amasukkulumu.